Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba sala mugende maso no jega tako chigenda kuba kirundi nyo nekirala liking a video nakolwa lero ngwa yambuziza ku kaulira kano engejo ino kawa mu abana akaulira osobola bulungi nyo okubeera ngo okateeka mu chai w'abaana abo gogenda okubawa kusookera ddala waliwo eddagala sanidde okubeera ewaka ekyo kyonki babuulira nnyo kati ku ddagala eryo n'akawulira kakulu nnyo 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 okubeera ng'okalina ewaka funa akakebe wafunawo okasimba bw'obeera oli ku muzigo ng'opangisa bupangisa ku mizigo ofuna akakebe oba kanomino ofunawo okawaniko bawo okateeka ate ggwe nga wazimba okasimba busimbi mabbali w'ekikomera oba w'osimbye ebimuli nakuma okasimba bakayita akawulira keekubwe katyo kalungi nnyo olw'ensonga nti abaana abo baba nnyo n'eddalu waliwo emyaka egituuka ng'abaana abo tebakyawulira bazadde baabwe abeera kuwulira naye kale engeri gy'abeera nti yakumanyiira ate abazadde abamu temwagala kuba baana omwana omuyita n'alemerayo gy'ali n'asigala ng'azannya n'omugamba kola kino n'atakikola kola kino n'akikola leeti kati n'olwekyo akawulira kano kalungi nnyo osobola okubeera ng'okawaako omwana n'abeera ng'akanywera mu kyayi osobola okukikola n'omanya nti buli wiiki nkikola ennaku bbiri mu wiiki nkikola ennaku bbiri bw'otyo n'oyosaamu emyezi n'oddamu n'okikola omwana oyo oba abaana abo bagenda kutandika okubeera nga bakuwulira kati omwana oyo ng'akyali muwere situgee singa obadde onoonya ebyogero oba ekyogero ky'oyo omwana gw'ogenda okunaaza nga muwere akawulira ako beera ng'okamuteeramu kalungi nnyo omwana oyo ave buto abeere nga akuwulira bulungi nnyo ky'obeera omugambye tandikirawo kamuteere mu kyogero omwana ng'akyali muwere kati oba tewakamuteera mu kyogero osobola okubeera nga okamuwaako eno waggulu emyaka etaano myaka ena myaka musanvu beera ng'omwana oyo omuwa okawulira ako okakola otya ogenda n'ofunako kattini osobola okukasuula mu bbinika gy'ogenda okufumbira mu kyayi oyo naddala kyayi oyo omukalu era kyayi oyo w'obeera omaze omufumbo okateekamu lumu mu bbinika n'ofumba kyayi oyo abaana bonna b'olina ewaka n'obawa wadde obazaala wadde tobazaala abaana abo bonna b'olina ewaka abaana abato bonna nkusaba obeere nga obawa ku kyayi oyo baweere wamu bwe kaba ng'okalina nga kabisi onawe wakasimba genda ofuneko kattini okafumbire mu kyayi oyo mu bbinika mwofumbidde kyayi ng'atokota suulamu akawulira ako kateekemu abeera ng'oyogera nti kano kawulira njagala baana bange mubeere nga mumpulira nze muzadde wammwe mubeere nga mumpulira kawulira ako kalungi n'oba toyogedde n'oba tolamiriza osobola okateekamu n'obeera ng'obawaako kati bw'obeera nga obadde okalina nga kawerako osobola okukakolamu ensaano n'oba ng'olina ensaano yo era ensaano eyo oyoolako n'oteeka mu kyayi oyo bonna bawe ku kyayi oyo gw'otaddemu akawulira abaana abo babeere nga banyweredde wamu eddagala eryo eryakawulira bagenda kubeera nga bakuwulira bulungi nnyo eddagala lingi liwerako eriyamba abaana abo okubeera nga bakuwulira era eddagala eryo lisaana nnyo likozesa kuviira ddala eno wansi nga bakyali bawere nja kuba mbaterayo vidiyo eddagala lyonna ngenenga ndibabuulira ly'osobola okuwa ku mwana oyo n'abeera ng'akuwulira n'abeera ng'awulira abantu abakulu n'abeera ng'awulira muzadde we akawulira ako n'oba muntu mukulu gwe omukyala osobola okukawa ku mwami wo abeere ng'akuwulira naawe omwami osobola okukawa ku mukyala wo abeere ng'akuwulira n'olwekyo nja kuba mbibannyonnyola ebyo naye ggwe baddambuuza ku nsonga eyo nkuzeemu abaana abo kabawe bw'otyo bagenda kutandika okubeera nga bakuwulira bwekityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.